Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagadde mbalage eddagala eryo liyitibwa ejjobyo. Ejjobyo eryo njagadde ndibalage ddungi nnyo kwabo abaana abalumbiddwa obulwadde bwe bayita obwamambulugga. Eddagala eryo lijja kuba libayambako. Amambulugga okusinga gasumbuwa nnyo baana bato abo abakula naye ate mwattu naffe abakulu gatukwata. Ee, amambulugga naffe abakulu gasobola bulungi nnyo tukwata. Kati omwana oyo waba alumbiddwa ge bayita amambulugga gatera kusinga gatera kweraga nga gazimbye wansi mu matama, wansi w'amatama ebiseera ebisinga gatera okweraga bwe gatyo. Kati omwana wo waba alumbiddwa amambulugga ng'afunye obulwadde obwo bw'amambulugga, nkusaba ofune eddagala eryo lye bayita ejjobyo. Ejjobyo nno liriibwa, liriibwa ng'enva endiirwa naye liyambako mu kujjanjaba amambulugga bulungi nnyo. Funa ebikoola, funa obukoola bw'ejjobyo eryo, bw'ofunako obukoola bugatte n'enziro y'essefuliya. Essefuliya ezo eziba n'enziro, ddira enziro eyo ogikolokoteko mpolampola, beera ng'oyenga obukoola bw'ejjobyo, gattamu enziro eyo. Bw'omala obigattamu, sigala ng'obiyengera mu ngalo n'oluvannyuma beera ng'osiiga owali amambulugga ku mwana oyo, siiga wansi w'amatama ne ku matama wansi waago, kwegamba siiga omwana oyo wansi w'amatama singa abeera alina obuzibu obwo obulwadde bwe bayita obw'amambulugga. Amambulugga gajja kuba gamuvaako bulungi nnyo, ajja kuba aterera bulungi olw'ensonga nti ejjobyo ddungi nnyo mu kujjanjaba amambulugga ng'ogasseemu enziro y'essefuliya. Beera ng'omusiigako, musiigeko, osobola omusiigako ku makya n'oddamu n'omusiigako n'ekawungeezi, naye omusiiga mpolampola olw'ensonga nti amatama ago wansi wabeera wamuluma. N'olwekyo musiigeko mpolampola, amambulugga gajja kuba gamuwonako. Naawe omukulu nga gabadde gakulumbye era naawe funa obukoola bw'ejjobyo buyengere mu ngalo gattemu enziro y'essefuliya, naawe beera nga weesiiga wansi w'amatama ojja kuba otereera bulungi nnyo. Amambulugga gajja kukuwonako, gawona bulungi nnyo. Eryo ddagala nnyo. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.